Newankubadde ba members of parliament abasinga baba wa sente millions za abiri weddu bazigabira abantu kyokka ate abamu ne bazezebika. Omukulu Honorable Muhammad Nsereko olunaku lw'eggulo yasiibye ku mukutu gw'ogwa Facebook page ng'ali mu kugaba sente zino era yakozesezza omukutu gwa mobile money nga buli muntu amusanyusa gw'aweereza ekyetaano. Kale kino ekikolwa kye yakoze kirungi era yakyalenginze banne abalala bangi nnyo. Alo, Donald Kizza. Sebetoko olifunye? Sebetoko olifunye semoda lepoba kuyamba kwanga. Ofunye sente mmeka? Emitwalo 10 sebo. Emitwalo 10 kiwedde kansoke mperezeyo omulala wano. Gwevaako. Bilindako. Njagala omuntu ng'ennamba eri mu manyage. Dindako, waliwo kati nzira kumuchara, nzira kumuchara. Gwe, labi namba wano, ya labi. Denis njakuwa. Kasura Ismailo ina sente, tote kako namba. Tenywa Polo ina sente, tote kako namba. Njagala namwe bantu bataina. Naka njako Hilda Uno, 0703. 410703 469 513 3. Naka njako mutereke mitwale 5 nkakasenti ajifunye. Naka njako Hilda soko mutereke toke. Naka njako money coming. Nakanjako zifunye kube simu mukubire simu. Tetwagala byambu. Ngenda zigenda kuba Rwando. Onimu mukubira. Nakanjako. Nsoka bakyala lero. Nakanjako. Ayayayayay. Teka ketoke. Soke tugabye 5 5. Akutereko one. Atekeko one. Halo? Naka njako. Halo? Sento ozifunye. Ozifunye. Zize. Ade, babo ino zira bale katuza njirako. Zize. Later proof. Checking. Can checking na be? Proof yiyo tunkulaga yako bwerere. Nkulaga wano yine raga wano. Bambi atanyuke. Yangu otubulire nga tetunnawa balala. Gula ogwo. Omaze? Ozifunye? Very good. Weyanzege. Omulala kandabe. Nakale webale nyo. Kama abantu bampereza sente zaabwe nziwa abantu abasajja nsoka kubakyala abakyala 10 abasajja 10 abantu bampereza sente nziwa abantu nsoka bakyala ime karo 0706 0706 0706. Yes, 168 431 431 431. Mutereke mitwale 5 mchala mutereke mitwale 5. Abantu tubawe toke 0706 168 431.
tushabire naba immaculate muwetoke kitu azifunye okonfarming anti azifunye ne tumukubire simu kanonyeyo omulala kanonyeyo omulala ani omulala ya rabbi abami mulindeko tusoke tuwa abakyala ojifunye nyabo jirabe soko jirabe tukubire ofunye mitwale 5 gwe tushabire naba immaculate ozifunye wangi ofunye sente mmeka katonda kuwa omukisa omulala omulala katugende ku namagembe Jessica 0782 tuino ku making a sure tulisiza makama 12 namagembe Jessica 0782 555 631 baba terileta namagembe Jessica tomuwatoke 0782 555 631 yeye namagembe Jessica muwe mitwale 5 namagembe Jessica namagembe Jessica ya yeye muwe mitwale 5 abali ebweru mutulindeko pretty contagious againdi atenze mwete mufuna mobile money namagembe Jessica azifunye mukubire namagembe Jessica mitwale 5 Newton wagaba kiwanuka Ben abantu ngenda bawa toke zamu kiberugwe gwenzirako hello namagembe hello sento zifunye ojirabye message njirabye mkwane mitwale 5 amina katonda kuwa omukisa wesirikire banange namu akubampere nye kisibu ekirungi amina kakati katusoke uko zamu se wanji sento zifunye zamu kiberu 0753 444 8 double 2 0753 444 8 double 2 abantu tubawe toke abantu bampereza sente wa tuwaba taina haji kibala mando uzorabe toke wetu liweleza mutereke mitwale 5 zamu kiberu aleta manyachi yebukenya akiramu alitaddeko wano muwe mitwale 5 bubakeredde abakolera mu feeka akawunti tayinza kuweereza kati linnya kati ate namaganda ogambe eweereza namusoke boni ibannange munsobedde halo banange ani omulala halo sento zifunye nziweereza sente zisewa yegwe za bukenya akiramu ngokozesa lya zamu kiberu kebera ko kugundiyo ku mobile money mzee onale bonsereko ezizi nasete zimwe zaka kukujia wanda wa kwekwa letano olaba komeka kwa letano katonda kuwa omukisa amina neyanza nyosewa akale mkwazamia nsindise mzee onale bonzazi kuweleza onale bonsereko oke sewa kwaza kuyanze amina kale omulala habanange toke namba zinzita wano
banange basebo ne banyabo chichichino chichichino Allahu akbar dako linda ko beti na tukunda 07 z dinda ko net sebulime hakimu 0704 806 972 muwereze mitwale 5 806 972 muwereze mitwale 5 toke leta hakimu sebulime hakimu sebulime omusajja akawereza message emirundi 10 Hakimu sebulime muwereze toke Oh, oh, ça va? Oui, ça va? Yeah, can I call you back within an hour? Just approximately one? No problem. God bless you. Thank you for calling. Bye. Aha, da kumulala. Sebulime Hakimu, salamu aleikum. Sento zifunye Kebere toke Ano awate wali buzibu Nteko kubawe toke Ngenda kubawe toke Atebuli runaku ngenda kubanzija Ngampaba ntumakumi ana Wanji kati ate gwa afunyo yagala kuchukiro dile munamba andala tegetoke eno bwena abate tempted mada yo tujikirize okuweleza abantu ku mobile money chakali amina kati aba abo tuli mu bameka tuddayo abakyala baami bakyala baami kasavu kanyama bakyala Bami. Abudusalamu 0703. Bakyala bami. 0703. Tuyina okuliisa amaka buli lunaku. 0703-566-111. Nyina mikwano gyanga gyagambye honorable buli lunaku spending a million. 0703-566-111 million ojiwa abantu balieko buli 0703-566-111 mitwale 5 mitwale 5 Abdusalamu Mutumba yeyo 0703-566-111 Tanzania yogera ne bawulira mpola mpola ka music cafe katunda munene Abdusalam Mutumba kati tuddayo mbakyala abami mulindeko soke tuddayo mbakyala soka Wa alaykum salam Abdusalam Mutumba Ya tabarakallahu fiikum Sente ozifunye Amina webale honorable Ofunye meka Mfunye mitwale 5 honorable webale Amina obera wa Mbera wa ndi mpererwe Mpererwe Mungu akuwa omukisa Amina honorable webale sebo Kale katonda 10 kati tugenze mbakyala 0773-541-423 tetujja kukiriza abantu baffe ku starving leero kankoleko kuba Facebook babeera kuno ereetaani nampijja ku rusumu
Nenja kala nampija kurusumu. Aha, wuno. Gereta. Mukubire nampija kurusumu. Tugende kukirea murungi. Tugenda bawe toke. Kirea godako. Halo, ono ye na, ono ye kurusumu. Nze honarebo nsereko. Mku, ofunya awe mitwale etano. Kebera ko bulungi ine mitwale etano jolabye. Nzazi kuweleza. Kale, amina. Bakuru, abali kuno. Temumpeleza namba za abajjajjaba mwe. Mumpeleze namba za mwe. Kakati gwe. Yii. Na ekale. Gubadde mukisa gwe. Njagala ali kuno. Okusanga erinnya lyo nga siri eri kuno sigenda kuwa. Airtel. What do you have Airtel money? So only Airtel numbers so far. Mwe. Temumpeleza namba zitaliza. Ii wabadeo gwembuse. Gwembade ngambye nti ngenda muwa. Ya rabbi. Kanso kempe. Umaru wanangutu wa ina sente. Nja kuweda. Kanso kempe. Alinda ko. Claire Murungi. 0705. 201 702 1 0705 201 7 2 1 Teka keri nyanga lirio. Najemba siwa narutaya. 0704 535 863. Nsubuga Alex. Raye nsubuga Alex. Yoyo. Bwabasi yeye nga ojako ojja. Tetuwa gala babiwa. Nsubu gale kisimuwe mituwale etano. Tuwa gala bantu baliriyo. Mariam Achiro Zainabu ya MTN. Nsubu gale kisi. Nsubu gale. Etoke rituse. Amina, lituse bulungi. checho. checho. Gwe toweleze endala, temwepanga mukisenga one muweleze endala. kale, wabadde wona alikuwe MTN, omukyala bannaye. Tetwagala gwe Gabriela mwesi gwa togamba gwe kasule dorose. Aba fake account tetwagala. Mubadde mukyusa kyusa amannya. Weleza beti natukunda anti muli kwe MTN. Basebo ne banyabo musoke mu mpereze ze ya Airtel. Kansoke tuwene kuba kyala. Waliwo wano. Abasajja baba bayina obwangu kutoke. Katuwene kubakyala, abasajja tubawadde n'abakyala tubawe. Ni wamanya Clarice si Claire. Twamuwadde da. Tetwamuwadde. 0752 197 399.
0752197399 Clarice Niwamanya yiri gerirese muweto oke ho techali fake account. Oli ku Uganda News Updates jobo ino kunkola nyiga kagambo subscribe o commentinge o likinge ato sharinge mwebale nyo mwebale eddala sigadde nzero jamalobozi.